Kale tusima bwongerwa munnaffe akyali naffe. Twagala kusooka kuzzaayoko katono kuludda eri olw'ekisoga wa Ssesanga Batte, tusobole okuba nga tumaliriza ensonga ya Akabuga ako. Gwe Moses okutuddizaawo omukisa guno, tukyali katosi tufuna endowooza z'abantu. Tuli Kisoga ku kidde katosi. Awano ninawo mukama wange omusajja mukulu amaze ebbanga ddene ebyobulimi, twagala tunnyonnyole ku nsonga y'ebyobulimi. Mukwasaganyiza mutya embeera y'obusaanyi n'endwadde endala ezitta ebirime wano Kisoga? Tutunule mu kamera zaffe twogere. Weebale nnyo ssebo, twebaza Bukedde okusooka okujja mu byalo eno kubanga enkulaakulana etandikira mu kyalo n'egenda ekirala muwanika ensi ne mulaba efaanana. Wano twafuna obuzibu kubanga abantu batataganyiza nnyo embeera z'obudde, ne tusala emiti ne tugenda mu wetlands ne tutandika okuzirimamu oba miceere oba kasooli, ne wajjawo obuzibu bwaki bw'obulwadde obwo. Naye tugezezzaako amagombolola abiri na kisunga ntenjeru n'empata okusomesa abantu engeri gy'oggyawo obulwadde obwo. N'amaduuka agatunda ebintu by'obulimi gagezezzaako okuleeta eddagala nga sitwayika. Sitwayika wadde si mulungi nnyo naye agezezzaako, n'abantu ne baddeyo mu magezi gaabwe aga bulijjo ng'okusimba ensigo ey'ekinnansi. Tweyanze ka tweyongere omukyalo ono atubulire engeri gye bakwasaganyizaamu abaana baabwe okulaba nga bakulira mu mbeera ennungi baleme kufuuka byana. Amannya gange nze nakyaze Justin. Oba oyina okubeera ng'okozesa famire bulungi nnyo okusobola okuwerera abaana n'okufaayo okubalabirira, kyova olaba tubeerawo bulungi nnyo. Kale abadde mufunze ow'ekitalo, katwogereko ne mukama wange ono essentebe yolose ey'okusatu, atubuulire Butebe bagenda okwata ekitundu kino okulaba nga kifuna enkulaakulana ey'omuggundu. Weebale nnyo ssebo. Munabukedde, njagala okwebaza Bukedde lwa pulogulaamu eno. Ekitundu kino eky'ekisoga kitundu kati kiri ku nkulaakulana ya muggundu nnyo oluvannyuma lwa kkolaasi ono okujja, newankubadde abaye tannajja era wabaddewo enkulaakulana naye kati kiyitiridde. So njagala okutegeeza abantu baffe nti ekitundu kino eky'ekisoga tugenda kiteeka ku mutindo nnyo okusinga bwe kiri. Enguudo zaffe ze tulina ezaateekebwa edda mu pulogulaamu eziri mu maapu y'ekibuga kino tugenda kuziggula, abantu baffe bakkirize tugende n'enkulaakulana nga bw'ejja. Era njagala okwebaza bonna abakoze abagezezzaako okukola pulojekiti ez'enjawulo mu Kisoga okulabika nti ayongera okugaziwa n'okulaakulana. Naye nkubiriza n'abantu abalala bonna ba investors bayongere okujja eno ewaffe mu byenjigiriza, beyongere okujja ku ebyenjigiriza byaffe birungi nnyo, abatyayo bulijjo olw'ekkubo beyongere okwettanira ekitundu kyaffe eky'ekisoga. Kikulaakulanye nnyo, kigaziye nnyo, abantu bangi ayagala okukola bizinensi esobola okutambula anti n'abantu si bazzi ba misango, so bantu basobola okukola ekaganika nabo. N'olwekyo njala okubiriza buli alina pulojekiti yonna ne bizinensi ez'enjawulo ba investors n'abalala bettanira ekisoga tusobole okukulaakulanya ekitundu kyaffe. Kale tweyanziza omukulu ono ye meeya 2022 mu gumu. Sebo jebaye. Kale munna. Tula ano mu kamera okubuli. Ensonga gye njagala okwogerako. Ensonga gye njagala okwogerako eri pulezidenti waffe. Tulaba budget ziyitingana. Budget bwe ziba ziyitingana, tubadde tusaba ekintu kimu. Budget gy'abadde alina okukola, batusalireko ku ssente ze tuyinza okuwa abalayisinsi. Nazo baziteke mu bajeti gye tulina okuwaabwa kubanga ebintu buli kintu ekifuluma wano ewaffe mu Uganda kirina okuweebwa omusolo. Kati mbadde nsaba ne layisinsi nsobola okulabika nti bagiteeka mu bajeti ya Uganda okulabika nti layisinsi twagala eveewo. Kale mmeeya bwati bwayogedde ensonga ze. Kalifuneyo omwami wano asembayo muvubuka, atubuulire engeri abavubuka gye bagenda okwongera okunoonya ku mirimu. Nawe ndozi oli wa boda? Asiri wa boda, ndi musawo. Amannya agange bampita Paulo Ntale. Nebaza gavumenti yaffe y'okukolera oluguudo luno. Era nkulaakulana ntandiso giraba mu kitundu kyaffe. Naye nze kyendaba tubadde ne food insecurity mu Uganda, ng'ekimu kukireeta kwe kwonoona emmere kati sizoni eno ya kasooli. Ojja kwekanga nga tawuni yaffe abantu bookya kasooli mungi nnyo ne tumulya nga mwokye, so ng'ate twandadde tusobola okufuna emmere akawunga ne kataba ka bbeeyi. Kale tweyanza nnyo tweyanzege abooti we tubadde wano mu kitundu eky'ekisoga. Nze Ssesanga Batte nkuze mu studio ewa Walugeme Moses.
Wewaw, neku nsonge ya Akabugako, eriwa nafe, abe Kisoga, mwebali nyo, mwebali dani, Ssesanga, Batte. Amauli Agabuutikidde tugafundikiridde wana, malalagana abagataliko mfufu kusawa nya. Ze walugeme Moses, musule bulungi.